okuva jjo Honorable Kyagulanyi lwe bamulese wano tewali omuntu akkirizibwa okumulaba ne balooya be tebabakkiriza musawo we tebamukkiriza omulaba which I think is against the law kimenya amateeka omuntu n'obwaba akwatiddwa at least constitution ekkiriza nti akyali innocent ati lwe bamusanze ngali guilty naye embeera za Uganda so obeera guilty until you prove that you are innocent ekyali soose kwe kukkiriza looya wo okumulaba ekyokubiri omusawo we naye abo bombi tewali amulabye abo nga bali wabbali omukyala we oba immediate family member naye abo bonna babaganye omulaba so tetumanyi oba bamusse oba kyaliwo oba taliiwo ebyo byonna tetubimanyi so it's up to Uganda to convince Ugandans that Kyagulanyi is still alive naye nga bwe tuli kubanga tebaagala tumanye waali tebaagala mutulaga tuyinza kulowooza nti bamaze omutta tebaagala atugamba so bamujeeyo bamutwale bamutwale mu kkooti tumanye musango ki gwalina oba bamuleke agenda kole kampeyini ye naye nga bwebiri embeera zeeralikiriza.